Bino by'ebika ebyajja ne Ssekabaka Kintu: ekkobe, embwa, mpeewo, mpologoma, namuŋŋoona, ŋŋonge, nkejje, nkima, ntalaganya, envubu, nvuma. Kale by'ebyo ebika ebyajja ne Ssekabaka Kintu ng'ajja okufuga Obuganda mu mwaka ogwo ogw'2000. Ebyo bye bika ebyajja ne Ssekabaka Kintu. Ebika binnansangwa, twabiraba. Ka tugenda kuddako ebika ebyajja ne Ssekabaka Kimera oba Kato Kimera. Ebika bye yajja nabyo nga naye azze okufuga Obuganda bye tugenda okuddamu okulaba.